Kristo. Ai mukama, zibula maso gabanje okulaba ekitangala ekiri mu njira y'obulokozi. Era nkwegayiridde Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna. Ozibule n'amaaso gaabwe, amatu gaabwe basobole owulira ekigambo kyo. Ai mukama, gula matu ag'omwoyo, amatu g'emitima gy'abantu bo okuwulira ekigambo kyo. Era nange nkusabye mukama, ompe ekisa okukibulira mu ngeri abantu bo ekigambo kyo gye bagenda okitegeeramu. Olinnya lya Yesu Kristo. Era kyenva nkwegayirira omuyinza w'ebintu byonna. Ekigambo kyo bwe kigamba nti kwata sanyuka, omwonoonyi bw'afa n'afiira mu kibi. Naye ky'osanyukira, omwonoonyi kwe kukyuka n'aleka amakubo ge ye n'akyuka n'adda gy'oli. N'olunaku lwa leero mukama nkwegayirira, mukama wabeerewo gw'okyusa abadde yawambibwa emize, abadde yawambibwa ekibi. Mukama oyogere naye, osanusa omutima ogubadde gwakakanyala, kubanga ekigambo kyo kigamba nti ekigambo kyo muliro, otuuka n'obuuza mu Yeremiya, si ekigambo kyo sigwe muliro, era si ennyondo eyasaayasa enjazi. Mukama leka kisanuse emitima omulabe gy'abadde yakakanyaza. Mukama taata emitima egyo gyaniriza ekigambo kyo mu linnya lya Yesu Kristo. Era mukama wange Yesu Kristo, nyaniriza omusaayi gwo okumaamira eri obwengula bw'ekifo kino. Nyaniriza omusaayi gwo Yesu Kristo okumaamira eri enguudo zino. Nyaniriza omusaayi gwo Yesu Kristo okuzikiriza buli bufuzi na buli maanyi gonna ag'ekizikiza na buli maanyi gonna agawakana n'ekigambo kya Katonda, buli mipango gyonna amagombe gye gabadde gateesa okuyimusa. Mukama ekigambo kyo kigamba nti tewali kyakulwanyisa ababi kye baliweesa ekiraba omukisa eri obulamu bwaffe. Kyenvudde nkwegayira ayi mukama, buli kyakulwanyisa kye babadde baweesa ne mu kifo kino mukama taata nsabye ekyo ekyokulwanyisa kizikirire. Buli mpagi z'ababi, ebyoto by'ababi, ebisimbe n'ebitambula, mukama mbiyitira omuliro gwo mu linnya lya Yesu Kristo. Era kyenva nyaniza bamalayika abo okujja okusiisira okwetoloola wano mu linnya lya Yesu Kristo. Leka omwoyo omutukuvu awalule bangi n'abo ababadde batabiriiko. Leka omwoyo omutukuvu mukama asike emitima gyabwe eri ekigambo kyo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Era nangirira wankaaki w'ekibuga kino okweggulawo, era nga bwe kyawandiikibwa nti mweggulewo mwe wankaaki ez'edda, mweggulewo kabaka ow'ekitiibwa ayingire, nga kabaka ow'ekitiibwa y'ani? Ye Kristo Yesu omulwanyi w'entalo mu linnya lya Yesu Kristo. Njogera nti Lugala yeggulawo, njogera nti Masanafu yeggulawo, njogera nti Lubaga yeggulawo, Kampala yeggulawo okulira ekigambo kya Katonda. Mukama ogamba mu kigambo kyo gy'olizimba ekkanisa yo ku lwazi, ne wankaaki w'emagombe taligiyinza. Mukama nsabye, buli wankaaki yenna ow'emagombe, say God bless you, buli wankaaki yenna ow'emagombe, omulabe sitaani gw'abadde ateesa okuyimusa, mukama taata oyabeete ntuke mu linnya lya Yesu. Ye nga bweguddewo mukama obwengula, leka obwakabaka bwo bwe buba busimba emizi mu mitima egy'abaana, mu mitima egy'abakyala, mu mitima egy'abawala, mu mitima egy'abakadde, mu mitima egy'abavubuka, mu mitima egy'abalenzi, mu mitima egy'abasajja mu linnya lya Yesu Kristo. Akamwa kange nkakuwa, endowooza zange nzikuwa, omwoyo wa mukama jangu ofuge munda mu nze, jangu oyolese ekitiibwa kyo mu linnya lya Yesu Kristo. Era nga bwe kyawandiikibwa nti ulimi lunaayatula.